It's alright, Phil's exclusive tusinzira okubanga tukuweereza ne tukutusako ensonga semasonga anezikusanga wenye comfort zone naona wosinzira okubanga otwekanya mu kaseera kano Wednesday ku mpewo nsobola kugamba nti ate akusaidize Masaka eno bannamasaka bo abatabusada ne musajja mukulu ye Mathias Mpuuga w'ekitiibwa w'ekibiina ekyomuti ekya Democratic Front mu kaseera kano ate ye bamuyisiza olugaayu Masaka gyazaalibwa wali amakandage ate munanga asenzeddwa luti bw'abadde ayingirira ensonga za vetting eza National Unity Platform era n'agamba nti tewali wanopu agenda kubanga yesimbawo ku side okujjako abaddeefu bukakale nno obusungu obwereere bannamasaka bakozesezza amwe mulina ababaka ba National Unity Platform bo anyinza okugamba ate munange bwa kitalo nnyo era ensonga nga bwogenda okubanga ozekanya na kugamba nti ensonga semasonga ano ozisanga ku mukutu gagadde Phil's exclusive wetuzinzira okubanga tuzikutuusaako n'ozekanya wenye comfort zone oba nawe okakalabiza emirimu gye wabula ate n'ofisa okedda kikosokola ebiki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda ebigambo byange bigenda kuba bitono nnyo sokenkwe ku nsongola bwe zitambulidde musajja mukulu Mathias Mpuuga agowandiise ow'ekitiibwa wabula ate nga bo bannamasaka mu kaseera kano ekitiibwa tebakimuwadde oba tebamuwadde yadde ekiwandiise ekitiibwa omukyala Mayor Florence ate munnange ye asoose n'amusabula n'amusawa n'amukuba wansi omusajja mukulu Honorable Sekitoleko Robert Webbamunaanika eno naye n'amwambalira n'amukkakkanya mpaka ku ttaka batuuze nga kwotadde ensonga nga bwogenda okubanga ate ozekanya kale nno tugenda kuba tutandikira wabula ate Sheikh Ashraf Demba kugamba nti musaale nnyo amombeere okuba ate ajjanjaba gattako n'okuba nga agonjoola ebizwi ebyenjawulo ebyolekera mu bulamu bwo akale nno beera nga omukoonako ku namba y'essimu gyalo besembya 11 ku screen yawo ajja kuba akujjanjaba gojja kuba okomawo kumwebaza na kumuwa birabo okusinziira ku services azanaabakuwadde oba engeri ajjanaabaakuvumuddemukko kale nno njagala tube nga tutandikirako n'ensonga ezitambula akusaidize Masaka eno musajja mukulu ye Mathias Mpuuga gattako ne ttiimu ye yonna ate munnange bamukkakkanyizza mu ngeri gye wandiise ey'enjawulo sooka olabe katambi kano ate munawe okomawo tyongeri okunaga leero tetwagala bulira nti ono yaliddemu ensi yaffe olukwe kyoba olaba abo abambala obukofiira obwa rweda abatunula ng'abatujje bagenda eri abazungu ne babasiyaga ne babafera ne bajja eno bali kutunda nsi yaffe Uganda nsi ngagga buli bazungu bwe bawulira nti twafunyeyo gold nga baleeta opposition temuli na kalungi kagirimu ate opposition talina weeyambira omwana omusomi weekalakaasa ofunemuki banaakuwa ekitabo oba certificate naffe ba patriots tufunamu patriots mwene era tugyebaliza muzeeyi nti tetukoma wano yatuwa ne slots oba omwana ayagala yingira magye police prisons mbawandiika buli mwaka ne tuweereza bakomanda ne babayingize wa CDF era twebaza president olwekyo mulidde ng'ejja atembetamuko ensonga ze nga agamba nti tiwalabayo wenna abavubuka oba n'abaana abatate munnange abenyigira mu struggle lwansonga ate munnange muzeeyi yabateerawo eddembe ery'enjawulo kale nno ye ttiimu musajja makulu Mathias Mpuuga gy'oyinza okugamba nti yatambudde nayo wabula ate nga kyewuunyisa nti omukyala agamba wa PLU wabula ate musajja mukulu ye atembeeta ensonga za DF simanyi okukolagana oba enkolagana yazeewo etya wabula ate bwe bityo bwe biri ku saidi z'e Masaka sokka omwewulireko musajja mukulu Mathias Mpuuga ow'ekitiibwa ate munawe komawo tuyongereko nagaleero era beebuuza wabona abagamba ti singa Mpuuga avaawo naffe tufuna kavaako mudyebuzi mwerondeko omwagwe nakyo kiggwe mbawulira bangi batambula mubagambe batule berondeko omwana agwa ne bwe siiba enze ebutwala ajja kubeera wa DF mu mbeera yonna toyinza kujja n'otandikako awaana nti nyendo mukungwe yange si ya jjajjaawo nyendo mukungwe y'abannamasaka y'abannamukungwe era njagala bategeeza nga tuli wansi w'obukulembeze bwa Kyagulanyi tujja kigusa bw'oba olwana olutalo ng'olina amagye bafuuti soja ge magye ga Kyagulanyi tujja tugusa njagala okutegeeza abantu abazza mu byobufuzi mubuulire abantu bye mugenda okukolera abantu so si kubeerawo okukyamuukiriza najja wano 2011 buli kyenkoze nkisongako nti kino era y'ensonga lwaki olwaleero omukulu andoopedde aliwa
nga bw'ozirabye ye nga bamukakkanya oba nga bamuyisamu eggaali. Omukyala agambye nti tosobola kugamba oba tosobola kuva n'ogamba nti Masaka yo nga gwe omuntu ssekinnoomu. Masaka y'Abannayuganda bonna abawangaalira ku sayidi. Obusungu bubadde bungi oba bw'amaanyi buyinza okugamba ate bwanjawulo ku sayidi eyo. Kale nno ensonga bwezito bwezitambudde wabula ate nakutegezezaako nti ne musajja mukulu Honorable Ssekitoleko Robert ow'essaidi z'Ebbamunaanika ye ate munange yamusabudde n'asabula nakakota n'abo bonna be yazze nabo ku sayidi z'e Masaka eno. Sooka omuwulirize ate munaawe koma okyongereko n'agaaleero. Bwe nawangula saawangula omu nawangula ne bannange Mwami Kibirango gyali eruweera atukoze bulungi. Oneewo Brenda Nabukenyi mu Parliament tumanyi n'okweriraana batulabe bwe aba abanja kyatogedde kyenjogera era mutulaba bwe tubeera okutula kutuula aba babiri n'abalala be twafuna eno yadde batono. Ogwo ne gutubeerera omulimu ogumu ku gwakalubya bye tukola lwa nsonga nze mwanonda bulungi Pulezidenti waffe Kyagulanyi mwamulonda bulungi wano wansi ne mutabula ne musaamu embuzi z'ebitanga ne zijja mu nte endala ne ziyingira engo. Kati ng'olabanga embuzi gy'onyaniriza naye ng'ate kibe mu nte oba mu mbuzi. Kati tugenda okuba ng'akuba ekiboomu ejjinja ate okuba mu mbuzi. Kati we tulina obuzibu. Kati ebyo byonna ezatuyingiramu embuzi z'ebitanga gwe mulimu omutono gwe twekolamu kati gwe tulina obbajjukiza. Kati Ssaalongo gwatugambye nti tulaba ow'NRM mulungi tumuleeti naye njagala babuulira eriyo olulyo ng'omuntu okutamiira kiri nnoma ewaabwe bwegagundi ewaabwe abe atya nga tanywa. Kati ab'NRM bonna ne batukubamu ttooki tetukyalabamu mulungi ne bw'aba mulungi atya. Tuba ne bw'omukuba mu ttooki abeera ayingiddemu buyingizi era omulaba nti omulungi baali badda naye kati abayingiramu bonna nabo banona bunonyi kyakukola kikyakutwala. Njagala mubawo ekyokulabirako wano abasinze obonyaabonya abantu ku ttaka bajja bakkalaki ateekako Museveni maaso emabega muhoozi n'enkofiira ku mutwe kakasa akalombolombo k'abanyazi najja ku kyalo n'agamba mwenaawo muveewo nguzeewo naye ogenda otunuulira ate abalwanagana naye kati ogenda okulaba abalungi ab'NRM era baffe ne Ssaalongo waffe era bwe bulungi bwalina eno eri jasigubanga mwoyo gwa maama akuzaala yakuzaala ne muganda we ebbeere bambi tebaawukana naye ng'olaba olulyo olwawa eno ebbeere likutwalatwala naye ng'omusaayi olinnya ly'olina lyawa lyeno. So twagala kuga nti ab'NRM abalungi mpozi bali walala ne wano bwe nkuba ttooki abasinza otukola obubi bonna bajja bambadde batyo era ekyo wano bw'otunula entalo ze tusinze okulwana wano tuzirwanye na bannaffe. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaaze. Enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lidde ng'agamba nti tosobola kubanga otabika embuzi z'ebitanga mu ngo yo family tosobola kuba yemu okubanga ate munnange ebisolo ebyo biva mu lulo lwa njawulo kale nno tosobola kuba ate munaawe ogamba nti aba DF bajja kubanga bafunayo ku bifo eyo wadde nga bana aba National Unity Platform bafunayo ku bifo. Jjukira nakoleddeho katambi ako a vetting team eya National Unity Platform nga yasazeeko dda Masaka ate munnange mu mbeera ey'okuba nga bagenda kulaba nga basunsula abo bonna balimu endali mu kibiina kyabwe babagyewo kwegamba bafune abatuufu abagenda okuba nga babakwatira bendera ku kibiina kya National Unity Platform ku side ez'e Masaka. Musajja mukulu ensonga z'abadde atembeeta wabula ate yolabye engeri gye bamuyisizaamuko ku side eyo. Kale nno bw'okoma mu bitambula mu ggwanga lyattu Uganda side eno ey'abayimbi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yava mu kaseera kano balumbye Parliament oba bahazeeko olukiiko olukulu lw'eggwanga ku nsonga za copyright nga bagibanja bubi. Jjukira bulungi nti ensonga zino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yazoogerako abasinga obungi ne bagamba nti abayisizaamu amaaso tabawadde ekitiibwa mu kaseera kano bali mu kulaatinira Parliament ate munnange ebirenge eyisaawo ensonga zaabwe basobole okuba nga ate bafuna ekyo kye balina okuba nga ate bafuna. Kale nno so ku birenga byekkanya nakugamba nti wano okka ensonga Ssemasonga wezisanga newekkanya biki bitambula mu ggwanga lyattu Uganda abeera Sesso anze abeera okuba nga nzikutemera nenzikutuusiza kaawe ne comfort zone anoolaba biki bitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Weekuumireko ng'olaba obubaka buno tovaako tukomawo n'amala mangi nnyo. So honored to be here. This is our fight, and I'm sure every musician, every creative is so happy we are here. Shiba, in Parliament there are rules of procedure. Oh. When they say introduce yourself, that is it. Your introduction. We are new to this. Thank you. Sorry, we'll get there. Shiba Karungi, Vice President, UNMF. Thank you. My name is Palaso Pius Mayanja, Vice President, UNMF. I'm Lillian Babazi, and I am the General Secretary, UNMF. My name is Agaba Ezra CJ Champion, Coordinator Western Uganda, and I also work in the Office of the President. My name is Joe Steady, Kampala Central. Mariam Tindatina from Western Uganda, UNMF. Good afternoon, my name is Raymond Joseph Mugera, aka Ray Signature. So we invite you to make your presentation. You may not go verbatim since we have a written document, but we will ask you to highlight the key areas that you feel must be brought to the attention of the members of Parliament in their decision making upon this law. What we would like to be included in the law, and we would want our position would be 100% inclusion, but we also understand their limitations, both procedural and financial. After the draft came out, we've been in touch with the process, and we really ought to find out why some agitations didn't come out the way we wanted them to. We also understand the process is a long one. Honorable Chair, as direct beneficiaries of this and the receiving end of the act, our humble appeal to your committee and Parliament is to help this community, the musicians, fasten the process rather than derail it. Our colleagues, our earlier colleagues here really were on point in making other agitations. But we have a position as the Uganda National Musicians Federation, because as you had the introductions before you, Honorable Chair, we have an opinion and we are in full support of this bill. Yeah, we appreciate the fact that for the past 15 years, CRBTs has been just something in the air. No one was regulating it. The telecom companies were doing as they deemed fit. They would imagine the creator of these works was receiving only 1.8% of the revenue collected. But we thank government and colleagues who were part of this, and you, the members of Parliament, for lifting this. At least the percentage is now clear, and we hope that it stays that way, because I'm sure sometimes when you go back to the committees, you reduce. So please either add more or maintain that. Now, back to our colleagues not understanding or knowing what the law is about. We want this law to work, because since 2006, when it was last amended, I don't think it has done much.
yet its provisions would also do some, would protect some rights, but because people didn't even know what it means, we had that gap. So we pray